Kakati kusinza ku mauli nga bwengalaba waliwo munnaUganda ayitibwa Timothy Kizito ow'emmamba myaka 56 nga munnaUganda alina obutuuze mu ddamu ggwanga lya America agambibwa okuba nti nno yabuze okuva nga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa December mwaka 2020 mugumu okutuusa kaakano muli egenfuna galaga nti ono yabula tanaba kubeera nga alabika katugezeeko okubeera nga tulaba nga bwe bizze bitambula kigamba nti okubulwa kwa munnaUganda Timothy Kizito myaka 56 munnaUganda alina obutuuze mu ggwanga lya America kuleesa akasattiro kigamba nti emmotoka mwe yabadde atambulira yasangiddwa ng'erekeddwa mu kafo akalimu akabinja ak'omutawaana era nga kano kaakuguka mu kuwamba abantu Kizito gw'atamumanyi kigamba nti yatiikirira nnyo nga munnakatemba ng'azannya emizannyo era ng'azannya ng'omuyimbi ssaako omukubi w'ebidongo mu kibiina ekyalimu omugenzi Jimmy Katumba da Ebonies ekibiina kya bajuli Underwood kale naye atiikirira nnyo mu kibiina kino kati yasalawo n'agenda mu ggwanga lya America era n'afunayo obutuuze eri gwe munywanyi agenda maaso n'okubeera ng'owuliriza embutiki z'amakyagonako olwaleero Kizito ng'afunye obutuuze yafuna obutuuze munda mu ggwanga lya America n'atandikawo studio ng'eno yanyimba mu kitundu mu kibuga Boston mu ssaza lye Massachusetts gye yatandikira era kati nno yavaako e Boston n'agenda mu kibuga ekirala ekiyitibwa Los Angeles mu California ggwanga lya America eri gwe munywanyi agenda maaso n'okubeera ng'otuwuliriza ng'ennaku z'omwezi 19 December 2020 mugumu kigamba nti yali agenze kuwummula e California mu ssaza lya Los Angeles bagenda e Los Angeles kigambibwa nga agenze okuwummula n'okulabako ku mikwano gye aba atuusizza ekiseera ekikomawo ewaka e Boston yapangisa ennyonyi yapangisa emmotoka ne yevuga yekka okwetuusa ku kisaawe ky'ennyonyi ekiyitibwa Lux kino yali alina okubeera nga asinka n'ennyonyi enemuze Boston okusinza ku poliisi ku kisaawe ky'ennyonyi kino ekya Los Angeles eyitibwa Los Angeles Police Department Rapid LAPD kigambibwa ng'eyita mu kitongole kyayo ekivunaanyizibwa kunoonyereza ku bantu ababuze ekya Los Angeles Police Department Missing Person Unit yafulumiza ekirango ng'esaba omuntu yenna yenna alabyeko ku musajja ono Timothy Kizito ayanguwa okugitegeeza kubanga kigambibwa nti yasemba okulabikako n'okuwulizibwako ab'enganda ze okwogera ku masimu yali ali mu motoka ng'adda ku kisaawe ky'ennyonyi kudda wakaji yavudde kyokka mpuliriza omuli ege tufuna galaga nti abeewaabwe teyatuuka n'essimu ze ne zijjibwako kyokka emmotoka n'esangibwa akatundu ke yasangiddwamu emmotoka gye yali apangisizza munywanyi mpuliriza kigambibwa nga wabeerawo babanditi bamafia bamutaseka abayinza okubeera nti nno bamuwamba kati polisi eri mukola ekisoboka okulaba nga emunoonya naye nga tannaba kubeera nga waakiri alabika okusinza ku muligo gagenda maaso n'okubeera nga atambula okusinziira ku mawuli egenfuna amakya g'olunaku olwaleero ono nno bwe yagenda mu ggwanga lya America yakolayo situdiyo ng'eno ekola ennyimba erina bulanki mu ggwanga erya Bungereza ematindi e Kampala Uganda saako ni mu kibuga Boston ng'ekubira bannayuganda abayimbi abasangibwa munda mu ggwanga lya America ennyimba zaabwe okusinziira ku Cindy bagenda omu ku bakozi abakola ku studio ya Kizito mu Uganda yagambye nti yategeeza bannamawulire nti amawulire g'okubula kwa Kizito Timothy nabo baakagafuna era nga tebannaba kubeera nga bamanya kigenda mu maaso mu bulamu bwe kati bisingawo ku ebyo ojja kubeera nga munnange tugendagenda maaso n'okubeera nga tubikutuusaako naye nga sofa yembeera bweti wekyagenda maaso n'okubeera nga etambula munnaUganda munnakatemba yatiikirira nnyo ensi n'emumanya tamanyiddwako mayitire ge kubanga kigambibwa nti yasemba okulabikako ng'ali akutte emmotoka adda waka teyatuuka kati abeewa bamunoonya aba famire ye America yonna afulumiza ekiragiro ono yabula womulabirako mulete
bulesi oba mulamu oba mufu tumanye bani abamu buza na bichebi mkwatako ebidala bwete mbele wagena maso nukudange itambula kakati kushosho media mbele anga wagena maso nukudange itambula abantu bangi wali mkwela likirira olwe chiteso echale tedua waduwe chitese chigena maso nukwela nga chikuwa ganjizi wake bilo wazo wana Uganda ku Facebook wako ku Twitter ni kubifebi dala wona kumikutu emigata bantu nti parliament ya fe ya gala okwezo obuyinza obulondo mkulembisi wigwanga era nga bantu babuli jo nedda mitulonda babaka parliament kati babaka parliament boni bedo ndiro mkulembeze ampulize chintu chino chigazi erogenda kumbuza nti mugwanga lino Uganda kyali kibadde oko nti ye kubanga botunulira lukenda nkaga mukaga obote okubera president wa okubera prime minister wa Uganda yalondi bwa baka parliament waliwo coalition omukago gwakolebwa wakati wa kabaka yeka ne UPC aha nibakiriziganya ebisale byo DP yali yamanyi nga ekulemberwa bendiki tochiwanuka wakati china jukira nze nawe fina tuchimanyi nti omukago guno ba coalition omugendo guno gwakolebwa gwaletera obote okubera nga atuka kunzikiriziganya ne KY kabaka yeka nafuka prime minister wa Uganda olwate kabaka Mutesa nafuka omukulembeze wa Uganda yasokera dala mu transition yali ekolebwa oba mu nkyukakyuka n'engabanya y'obuyinza okuva ku mikono gy'abazungu okudda mu gy'abaddugavu kati kyali kibaddeko mawanga mangi mu ggwanga ngeri ya America Bungereza ne walala naye wange nampala wa government kyekibiina ekiri mu buyinza mu parliament munnakibiina kya NRM eranga ye mbaka wa parliament achikirira Ruhinda North County mu district ya Mitoma yavuddeyo dana agenda ku kibanja kye kya Twitter nategeeza nti kino tukirindidde okumala banga dene ekibiina kya fecha NRM bulijjo kirinde enkola ngeno kubanga twagala okulonda kubere kwa mazima na bwenkanya kyetuvudde kitwandibadde twagala twanize ekiteeso kino kijja mu parliament fengaba na NRM tukirinze n'emikono ebiri tukyanirize ate tukiteke mu nkola bana Uganda balimo kulonda omukulembeze gwanga nga parliament yesala okubera ngeronda abolyao yeronda omukulembeze eki anatukulembera bigambo bingi byogera ku nsonga eno eranga munywanyi wanga gena maso nokwera ngo tuliza machagona ko rwa lero naba bakabe kibina cha national resistance movement abagwa mukalulu akankumi 2012 mugumo mwako gwinsema bega nabo bavudde da baine kibine kibagata ni bagama anti parliament yesano kulonda president wa Uganda tetuinza kukiriza kalulu kamera mu mvyo mingi kamera mu obukusa bungi kamera mu kutebola dembe kulinyirira kuba nsimbi ya muwa musoro kakati webanga parliament yeronda amukulembeze gwanga tugenda na kendeza ku nsimbi zisasanyizibwa eyo tuveyo mungi kilo mchala eyabula na nzulibwa nga bamuteka mu septic tank bamutani bamuteka mu septic tank gobaga manti doni za muwamba nga ba Francis Onebe chiga ye yali amunonya yali agenze kadala yali aina company ekitongo yaba security ja kulembera nga manager mchala nabula kati omwami chiga mbwanti ali nti yakwatibwa na askari bayambeko police mukunonyeza omchala gwe bavani bagenda mauli ni bagama nti yabula ate oluvanyuma police mukunonyeza ya chizula mchalo nonga yali yatibwa nasuliwa natekwa mchivera nasuliwa mseptic tank waka msajja badda saba koti emwe yimirire amini koti emwe beiro adie avenge waka ngawoza koti eganye emugambye sigala mumbuze ekogga eyo tuveyo tugende mu district ya Mityana mu district ya Mityana musaza simu edwali lili ya Mityana lichagenda maso nokubera nga likola record eyo kubera nga litulugunya abalwadde ndekiriza na kuwale nchuseno omu digido erigo mnyonya agenda maso nokubera ngo tuuliriza Mityana district semanyirwachi edwaliro ye Mityana ligenda kulikodi mu mwaka gwa 12 wakati mu mwaka 12 mwenda ne 210 endiyo mchala nalongo kati wa mugenzi yazalo mwana asoka nalajana ngo mwana wo kubiri yetaga kumulongosa nalajanira abasawo nabagamba mbeka li decente bamusabe mitwalo ja Uganda abiri dwalire Mityana nabagamba mbeka li decina sente nengenda kutunda embizi zange
munyambe munongo sempone abasaba mugamba mala kuleta sente omuchala nakuba ku busimu bambi mukunganya abafamili abekika abakona abemikwano munonyo obusente ne banonya sente bambi twakafuna emitwalo etano basaba mutuyambe omwana omunongo munongo so muchala afo bulumi ali mu lutalo lwa kuzala abasaba mu district emitiana ku dwaliro baga nolongo so muchala nga tawezeza mitwalo abiri era na longono kati mugenzi yafa badenga nkola stories za DJ FM vega kao magana wange Benoni Nsubuga yagenda mudwalire kule mitiana na kola story era je nakola wana program ye kiri atabala omuchala waliyo omulenzi omuto abasawo gwe balagajjalira nga lwokuba family teina nsimbi begayirira abasawo mufe ku mwana afa abasawo ne bachunga aba abazadde b'omwana omwana nafa ngali mikono gya abasawo bwe balabanga fudde ne balyoka bajja okumufaako ampuliriza olunaku olweggulo Prime Minister wa Uganda omukyala Robin Nabbanja yaliko minisita ombezi w'ebyobulamu yatabukidde abasawo mu ddwaliro ekkulu emitiana bwe yakizudde nti waliyo omukyala yagenze okuzaala nga Nnaalongo wabula ne yeesanga nga yeetaaga okulongoosebwa ayina abaana babiri mu lubuto omu yafiiriddemu kyokka omulala mulamu Nnaalongo ali mu mbeera mbi etagambika obulamu bugenda Nnaalongo n'atandika okulaajanira abasawo bannange munnyambe munnongoose abasawo bamusabye mitwalo ana tetugenda kukwatako nga tosasudde sente Prime Minister atabukidde abasawo bano era yalumye ejjiiko tulinza okulaba kiki agenda okubeera ngazzaako tulinza okulaba biki byagenda ensonga zino zigenda kuggwera wa eri gwe munyonyi agenda maaso n'okubeera ng'otuwuliriza eddwaliro ery'emitiana oba lwaki tebayiga abantu bangi abakutukidde emikono gyabwe naye nga tebakyusaamu sente awatali sente tewali kikyuka kati Prime Minister wa Uganda Robin Nabbanja kyavalume ejjiiko n'atabukira abasawo ku ddwaliro lino mitiana district n'abagamba nti lwaki mufa ku kyessente ne mulagajjalira obulamu mukyala afiiriddemu abaana babiri mu lubuto omu yabadde akyali mulamu alaja na munnongoose wakiri sente zijja kujja abasawo baganye baagala sente Prime Minister ensonga zino yaziyingiddemu kati kyetuva butaba bintu nga bino nga bihappeninga mu malwaliro kyetuva tukwata akatamino tukakyusa ne tukazza emabega ne twejjukanya ekyaliwo mwaka 2009-2010 nga Nnaalongo alajana nti wakiri ngenda kutunda obubizzi bwange amasimu n'agakuba ne basonda wakiri tukuŋŋanyiza emitwalo etaano mutulongoose wakiri mutukwatire mu ddwaliro ddwaliro nno lya gavumenti musooke mutaasa obulamu Nnaalongo yafa abalongo tiyabayonsaako basawo emitiana eddwaliro eryo so nono babadde baganya omulongoosa Prime Minister n'ayingira mu nsonga zino katulinza okulaba bino bigenda kuggwerawa erigwe munyonyi agenda maaso n'okwira ngo otuwuliriza kasita Prime Minister yabyeyingiriddemu neyekwatira ku nsonga zino